Olukiiko lwa Kampala Capital City Authority ku State Hall lwe lwayisa embalirira y'okugula emmotoka 10 ezidduukirira ssaako n'okutambuza abalwadde abayi ku nsimbi akawumbi kamu n'ekitundu nga kuno baagattako ensimbi endala obukadde 25 ez'okugula emmotoka buli bw'oli nkujjanjaba oba giyite mobile clinic okuweza omugatte gwa mmotoka 11 ku nsimbi akawumbi kamu n'obukadde 75 kyokka bano byabasobera okulaba ng'omuloodi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago bamia ba magombolola n'abakulu mu KCCA batongoze emmotoka 7 ezigenda okuyambako mu kuddukira bannakibuga abakalubiddwa okutuuka mu malwaliro. Tulaganya ssente tulowooza nti kuli kwa kulembera ekitongole kya KCCA yalina obuvunaanyizibwa okubanga alonda kuba gwe mulimu gwe gwamuweebwa omukulu nti bw'aba alemereddwa okulondola kitegeeza nti yaba omu ku balyake. Ab'olukiiko lw'ekikugu olukulemberwa ssenkulu w'ekibuga Dosi Kisaka emmotoka 7 ze baagula kweze 11 ze balina okugula era ekireseo okukubaga n'empawa nti oba oli awo waliwo ensimbi y'omuwi w'omusolo eyabulankanyizibwa. Ngafe bakansala tugenda maso watukubira IGG omukyala Beti Kamya atuyambe mu mbeera yonna yonna alabenga ajakwate embeera egenda maso musti olo ndala nnyo banga sente ezo azinonyereze kalabe zaddaluddawa. Okusinziira ku bakulembeze bano buli ambulance yali yakugula obukadde 15 ssaako n'eddwaliro erya mobile clinic lya bukadde 25 kyokka ambulance 4 ze zitaagulwa era ekirowoozebwa nti obukadde 6 zaabulankanyizibwa era nga tezimanyiddwako mayitire. Naye n'obwotalinga ssente zennyininnyini ezo zennyini ze twayisa kubanga ziba akawumbi kamu miliyoni 75 bw'obala ambulances 6 ku miliyoni 228 n'obala n'eri ey'omusanvu eya ICU 25 era olaba ababeeranga balina ssente ze batakozesa miliyoni 13.2. Omisiza ffenna ng'abakulembeze abalondolwa emirimu gya KCCA n'omusolo gwa bannakampala okulaba nga ambulance 7 ze baaguze ku ssente ezo olwedde ze twali twakkaanyaako n'abakontrakta abaali balina ozituwa ku muwendo gwe gumu. Emmanuel Ssolunjogi, mmeeya w'eggombe ly'e Kawempe era ssente baba mmeeya mu ggwanga agamba nti bayisa obuwumbi 4 okwali okugulira abasawo b'oku byalo bavye ekitiibu pikipiki ssaako n'okubasasula ensako n'ebintu ebirala kyokka byonna mpaawo kyakolwa. Bilioni 4 zaali zakkola ku COVID nga buli division erina okutuula n'esalawo kiki kyeyagala. Njogera ku lwa division ye Kawempe abaatuula ne tusalawo ne tugamba twagala ambulance 2 twagala ne pikipiki ezinayamba ba VHT okudduka amangu n'abakozi ba b'ebyobulamu. Okusinziira ku Lodi Mmeeya era munnamateeka Ssaalongo Erias Lukwago emmotoka zino 10 zaali zaakugasa bannakibuga mu ggombolola 5 ezikola ekibuga Kampala era nga buli ggombolola yali yakufunako emmotoka 2. Nga abakugu batugambye nti ambulance eyinza okumalawo miliyoni 15 nga ambulance ey'omulembe ddala sisitimu yonna ey'okugula be baagikwata of course be balina obuyinza okugula bwe baba bakola ebyo balina okulipootinga ffeeno gye tuli bakama baabwe kubanga okusooka baatuwa ekibalo ekyasooka nti bookyekinze mu katale ziri miliyoni 15 kakati webakolera ensobi bwerinnya ebbeeyi ate tebajja kutubuulira kati awo tubagambira batuwe ensaasaanya n'akawuntabiriti kw'ekyo. Lukwago agamba nti abakulu ku lukiiko lw'ekikugu be baagula emmotoka 7 nga si ze baabatuma era nga tebabawanga alipoota ntongole lwaki emmotoka lizaawera 10 omuwendo ogwali mu biwandiiko. Naye bano bateknico oba abakugu baagenze okula baatuzidiza results ndala nga batugamba buli ambulance yamazeewo obukadde 228 era nga baaguza ambulance 7 naye nga ku 7 kuliko emu ya class C ne twagala tumanye lwaki mobile clinic teyagulibwa lwaki ambulance ziri 7 kuba twali tuloza buli ggombolola tunafuna ambulance 2 kati kumaliriza nga batugamba genda tuwa lipoota ku nsonga ezo. Kaweefube waffe ow'okwogera ne bekikwatako mu kitongole ki KCCA agudde butaka wabula tukitegeddeko tekyabaleetedde okugula ambulance entono ku ezo ezabasabibwa kyavudde ku bbeeyi ya mmotoka kwongera kwekanama. Richard Mwanje, BBS Terefayina, Ageesigika.